Abakulembeze b'ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala, Kampala Capital City Authority, bali mu kusatira olwa gavumenti okusala ku nsimbi zebaddewo ekitongole kino okusobola okuddukanya emirimu mu kibuga. Embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2022 eri mu bubage esaliddwako ensimbi okuva ku siringi obuwumbi 555 okutuuka ku buwumbi 419. Ekyama kino kyanjuddwa mu lukiiko lwa KCCA olukubiriziddwa sipiika wa KCCA Abubeka Kawalya era ng'omuloodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago abaddewo mu lukiiko luno. Kusinziira ku Loodi Mmeeya Erias Lukwago agamba nti embalirira gye bamaze okubaga nungi era yakuleeta enkulaakulana mu kibuga kubanga essira balitadde ku kukola emyala, enguudo n'okugula ebimotoka ebiyola kasasiro mu kibuga. Amiri okuteeka mu nkola drainage master plan gye twayisa mwaka gwa 2018 tulabye nti emyala emikulu gizimbibwa era ne tugamba nti tuteekeyo ensimbi ku solid waste management kubanga akaseera kano tetulina. Kasasiro ayolebwa ebitundu 5.8 ku buli 10 omulala yenna asigaddeyo. Kitezi bwe yamala okujjula ne tugula ettaka eddala eddungu nabyo tulina bakulaakulanyizibwa lisuka eka zisuka mu 10 tugamba nti tukulaakulanye eddungu nga bwe tweteekerateekera okugifuula recycling center. Ono era yennyamidde olwa gavumenti okubaggyako ensimbi za road fund ng'ate wa road bank yakomekkereza okubawa ensimbi ez'okuzimba enguudo mu kibuga nga bwe gubadde. Yadde gavumenti yakendeezezza ku road fund n'egijja ku 3.5 n'egijja ku 2.6 naye ati World Africa Development Bank yatuwaddeyo enteekateeka ya 10.18 mu financial year. Naye ezo era tezimala 10.18 kubanga World Bank kubanga ekyobulabe kye tusinza okufuna kati ekyobulabe kye tulina ku by'enguudo nti World Bank ebadde etukwatirako programu zaayo zaakomye. Wabula bammeeya b'amagombolola ne bakkansala embalirira y'eno eya KCCA bagikubyemu ebituli nga bagamba nti tereeteddwa mu kulumirirwa bantu ba wansi kubanga ensonga ez'omuzinzi tebazitaddeeko ssira. Bammeeya era bagamba nti tebaweereddwa buyinza kwesalirawo ku nsonga zaabwe. Essente ezaffe tosobola kugamba nti mbawadde 16 billion nga gwe wennyininnyini ozeeteredde gwe w'oyagala ate nga w'ositadde w'oyagala si bye ebintu ebiruma abantu. Ebintu ebiruma abantu kasasiro. Owulidde twagala batuwe ssente zaffe tulabe engeri gye tuyamba bantu baffe okuyola kasasiro. Bwe bayogedde ku loole 10 ze bagamba ze bagenda okugula bwe batuuse eno zizino loole basitaddemu unfunded priority. Ogamba ngenda kugula loole 10 naye ositadde tolinawo essente zonna ozispendinze nga ne loole 10 toziwadde. Bad marketing ebitundu bakansala beyongeddemu bakansala 5 ne bakansala 3. Bw'ogamba nti tebali mu budget nobateekamu unfunded priority ate nga bagenda kubeera wano 2021 mwezi gw'omukaaga ate budget y'emu naye ndaba kiba kirungi. Olwaleero luno bwe tuba twogera ku budget, budget etandikira wansi tetandikira waggulu. Ye essensi ya decentralization budget etandikira wansi omuntu owa bulijjo ali ennakamiro. Omuntu wa bulijjo ali eri mu kirokole kikyayagala kiteekebwe mu budget gye tutandikira. Naye mu mateeka tekiriyo nti authority etuula wano n'ekola budget nga tesoose kufuna bintu biva wansi. Bano era bagamba nti bakugiwakanya mu lutuula lwa bakkansala oluddako kubanga tebaweebwa mukisa kuwaayo birowoozo byabwe. Wabula bano Loodi Mmeeya abanukudde. Noolwekyo tetukabira right yaffe okulaba nga devolution ejja okulaba nga batuwa budgets zaffe ffe ne tutuula eri n'abantu baffe bakansala baffe ne tubudgetinga ssente zaffe ne tuziteeka abantu ba bulijjo bwa ensonga bisinga obbalo. Ku division ebintu byalina okukola bisangibwa mu sheddo ey'okusatu party B ebyo byonna bya divisions okuyola ebisaaniko okukola ki olwaleero wenjogerere kawempe ebisaaniko biri everywhere. Era tutuuse ekiseera eky'okubisitula tubireete ku City Hall oba tetukyalina kyakkola. Teteya leero tugifunye era omuloodi wa Kampala agiyise ekiseemu ne tugiraba ng'ensonga mweziri nnyingi naye nga mu nsonga ezimu mulimu ebintu ebibulaabulamu bye twagala okwongeramu naddala ebiruma abantu ba bulijjo. Kati ng'avanze nateete ne Busega tulina omwala gwa Nalukolongo mu bajeti tebuliimu ate nga twandyoza bye ebimu ebyandyogeddwako. Balaba ng'obudde butugwa
kubako ni tuwandi kila vama kundola. Nipaka hapa nangi mtutese kusimbi zimu. Internal government ze wadeyo. Tulabe meke zida magombolora. Na utiabu mugendo ziba jetingira. Hibia na HMB. Baka federasi wala kikia. Katibasa zeonti mbali lieno ya kukuba ganyizi wake bidozo kulokubiru wa sabiti. Ja, Mike Mutebi, Deota TV ya Masukuru.